Katono kwa mayangamba nyimba zonna zewayimbye wanyimbire oluyimba olwo kale yakoze bezisigate n'olusiiwalirako konzi tukira buzi kubanga naffe twevuma byaffe kakati njagala tusabire Katono bwama ffenna abali wano abasiraamu abakulisitaayo abaseveniside tusabe kubanga ffenna Katono bwama badde mutamiivu munange tandikire wano olwamala okulya ekyekiro n'akwata kalisi neebaza nawe abayigirizwa be abakamulisi mujje munyalo kukiryayo kwate microphone manabo kwate microphone tusabire Katono bwama nawulidde jenaba mbadde siri wano bane mbadde bwali wa Uganda mu bizinga naye nga mpulira amawulire agaliro kale ffenna tusabire kumu naye abali eyo mwenna muyimbe olwamala okulya ekyekiro n'akwata akalisi neebaza nawe abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole nnyo okusula mwenna kuba guno ogwe musayibwa ng'obwedaba n'empeera eyogerera bunayibwangayo okubeera mwenna okubeera bangi olw'okusonyisa ebibi kino mukikolanga lwakunzijukira abukatuli kyebiriire kwebukala tudamuli ayi Mukama otegeezewe Katonda w'eggulu ayi Mukama waliwo bannaffe ababadde bawulira obusungu nga balaba Katono bwama kutomege nga yeeyuwira naye basibaka Katonda mu kunjagala mugeraageranyemu essaawa zino ne bw'okuwiibwa ku mwana gyasobola kwasama era essaawa ezino ne bw'okuyiibwa wansi kati yafuuse ejjajja wakuyiranga ku ttaka ayi Mukama otegeezewe Katonda w'eggulu ayi Mukama otegeezewe waliwo bannaffe bannaddiini abatakkirizibwa kwonna ku muntu ogeza nga Abayisiraamu abaseberiside abalokole temukkirizibwa kwonna ku mwenge kyokka amanyi gakuggwamu n'ogenda mu bbaala tubale tuzungayo oluusi ne Katono kubanga nga tetwagala bifaananyi nga tuzunga byaffe n'osanga nga Aisha yali mu kuguweereza Ajala nga yabateekateeka obutebe Sula nga yagamba bali mutuule wano ate nga Asani yagamba bantu yali ku mulyango kyokka n'osanga bansogera entya n'okisanga Isima nga yanywedde n'atuuka n'okupanga mu mpale ze ayi otenderezewe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezewe bannaffe bannaddiini mulina okukimanya nti wabeerawo obuwangwa obw'ensi kubanga eddiini yajja wano mu 1800 okwana abasiraamu be basookawo mukimanyi nti okuva edda n'edda wabangawo abasaliro ng'era abantu basabira abantu naye ebya Kaisaali biba bya Kaisaali kati nze ne Katono bwama tubadde tulina ebyaffe bya Kaisaali nga bitukkiriza okukomba ku mwenge ayi Mukama otenderezewe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezewe bannaffe abalokole mutusajja tusonyiwa n'abalala obutakkirizibwa kwova ku mwenge naye nze njagala musabe essaala ngambira omwenge guno kubanga ebya Kaisaali n'ebya Kaisaali bya Katonda bya Katonda mwe tubalabye mulembe guno eddiini yajja mu mwaka okwana naye mwe tubalabye mulembe kakuta kanneeyuwere ayi Mukama otenderezewe Katonda w'eggulu ayi Mukama nawulidde yagambanye okusabira Katono bw'amambula okuba alina ebya Kaisaali
Niyo kusimanya diri akaisali akatonda byakatonda kyevudde malamu guno omwenge kubanga katonda yakutonda yesu yaddira ejjinja ekkana amazina agafula omwenge nange n'obusigadde mukambwe eyongeze olunaku lwayo lwaze kusabira katolwama atuuka emirembe mu mbeera yonna naye nze kyemmanyi nti agaba obulamu era yabugjawo ye Ssaalongo kabaka bulamu yabumuwadde era yabugja emuno obwensi n'amutwala mu buli obweri naye atandika omusabiranga abalongo babazaala babiri be Ssaalongo mayanja mwana
abalongo tulina obawumula kubanga omulongo baba awuse tugamba nti bweza. Mwebale.